Bino obadde obimanyi nga tukyagenda maaso mu kulondoola obuvo n'ebyafaayo ebikwata ku Bakiga. Olunaku lw'ejjo twasembye okulaba nga Kakiga yava mu ggwanga lya Rwanda eyakulemberamu okugunjaawo kw'Abakiga amaze okudduka Kabaka Kirima yali awambye kitaawe Mbogo ng'ayolekedde ensi eyali ebaliraanye eya Uganda. Kikkirizibwa nti mu masekkati g'emyaka gy'olukumi yatuukira mu disitulikiti mu kaseera kano ey'Ekigezi gye yasiisira mu nsozi z'ebibira bya Kagalama mu kadde kano booda eyawula Uganda ku ggwanga lya Rwanda. Wabula nga newankubadde mu kusooka yagalanga nnyo okuddayo okulwanirira ebyali ebyaboobwe, ye n'emikwano gye baasalawo okusiisira mu bitundu bino oluvannyuma lw'okukizuula nti byali bigimu ddala okusobola okulimirawo n'okulundirako, bw'etyo ne lifuuka eggwanga ly'abantu abajja mu Uganda ery'Abakiga. Wabula ssebo ono mu kusiisira yasalawo n'okutandika okugabanyaamu abantu be mu bika eby'enjawulo mwe baali balina okuwangaalira. Kyokka era nga teyakomawo okwefaanaanyirizaako abala baafuna n'emizirira gye batakkirizibwanga kulya, okugeza nga Bamungwe bw'oyinza okuyita ab'empewo batakkirizibwanga kugiyiga yadde okugikombako. Ekimu era ekyabayambanga ku bonna obutayiga kyakulya kimu, wabula ng'ekika ekikulu ekya Bamungula kyasigala kye kikulu mu buwangwa bw'Abakiga kuba kye kyazaalanga Mukama. Kyokka era nga waliwo n'ebika ebirala ng'ebyabamusigi, ekika ekyavunaanyizibwanga ku butebenkevu mu bantu ba Mukama. Bw'oyinza okugamba nti mwe mwavanga Abambowa, Bamungwe, Bakinyagiro, Bamugiri, Bamuhutu, Bamugera wamu ne Bamujesera, kw'ossa ne Bamujjeero nabyo bika byali ebigabanyizibwamu Abakiga n'okugabanibwamu obuwangwa obw'enjawulo. Wabula ng'ovudde ku baawo n'ogenda ku ntikko, waabangayo olukiiko ku ntikko lwayitibwanga abakulu b'ekika olwavunaanyizibwanga ku kutuuza, okuwozesa ssaako n'okusalawo eggoye senga waabangawo obutakkaanya, naddala bwasulubanga mu kika ekimu ne bugenda mu bika eby'enjawulo. Omukulu yabeeranga ddala ku ntikko era gw'oyinza okuyita omulamuzi ow'enkomeredde, kyokka era nga yabanga mwesigwa okusala eggoye ewatali kwekubira, wamu n'okuwa obuwabuzi obwatwalibwanga ng'obw'oku ntikko. Twegatteko n'olunaku olw'enkya amawulire gaffe amakuŋŋunte nga tumaliriza obuvo n'ebyafaayo by'Abakiga.